Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Twebaza Katonda olunaku olwaleero nti ate era tukomyewo okugabana ekigambo kya Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Amannya n'eddoboozi era yenze Musumba John Bosco Kyanzi nga nkuweereza okusinziira ku buweereza obwa Triumph Center Ministries. Tuli Masajja ku luguudo olw'Ebusaabala awo tusinziira okuweereza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olunaku olwaleero lunaku lwa Sandeera, anzikiriza nkutuukeko awo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era tugenda kufuna obubaka okuva mu kitabo eky'okubikkulirwa, the book of Revelation. Hallelujah. Anzikiriza Katonda nti kigenda kukola bulungi. Nate era twala obudde oddemu okisome, tugenda kubeera mu ssuula esooka, naye nga tetujja gisoma yonna, wabula ggwe ojja twala obudde ogende weesomereyo mpola mpola osobole okutegeera ebigambo bino mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Kale katutandike. Bayibuli eyange gye nnina ya lulimi Luzungu, naye nja kusoma nga ate era bwe nzivuunula mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Amen. Kale katutandike. Tutandika n'olunyiriri olwokuna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Agamba bw'ati, to the 7 churches in the province of Asia, eri amakanisa 7 mu ssaza erya Asiya. Hallelujah. Amen. Agamba nti grace, peace to you from him who is, who was, and who is to come, and from the 7 spirits before his throne, and from Jesus Christ, who is the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler of the kings of the earth. Amina. Agambye atya nti ekisa n'emirembe okuva eri oyo ali, eyali, era aliba, era alijja. Ti okuva oli eyo, okuva eri emyoyo 7 egiri mu maaso g'entebe namulondo gye ntegeeza. Amiina. Era okuva eri Mukama waffe Yesu Kristo, oyo omwesigwa, omujulire omwesigwa, era omubereberye okuva mu bafu, era omufuzi ow'abakabaka bonna ab'ensi. Amiina. Bino ebigambo bye tuwuliriza, bye tuli mu kuwuliriza, njagala obitegeere bulungi. Ti bivaawa eri oyo, haleluya, Yesu Kristo atudde ku namulondo entukuvu ey'ekisa. Amiina. Agamba bw'ati ti to him who loves us and has freed us from our sins by his blood. Ti eri oyo atwagala era eyatulokola okuva mu bibi byaffe olw'omusaayi gwe. Amen. Gwe wenna eyakkiriza Mukama waffe Yesu Kristo walokolebwa era n'obeera wa ddembe kaakano okuva mu maanyi gali agakwatanga ag'ekibi, ago agatukozesanga bye tutayagala kukola. Olw'omusaayi gwe Yesu Kristo yatuyamba ne tusobolera ddala okubeera nga tukyatambula nga bwe twatambulanga edda, kubanga Yesu olw'omusaayi gwe gwasobola okutununula mu linnya lya Yesu. N'olwekyo nkyasoma ne njagala ompa obudde bwo bambi, bw'obanga otaddeko tovaako. Netiwaka ne weeba yeekuttekutte mugumiikiriza naye omaleko obubaka buno obwetaaga nga nze bwe mbwetaaga mu linnya lya Yesu. Haleluya. Agambye bw'ati nti n'atufuula and has made us to be a kingdom and priests to serve his God the Father. To him be the glory and power forever and ever. Amen. Wulira nti atufudde okubeera obwakabaka
oba okubeera bakabaka. Mukama yeebazibwe. Era okubeera bakabona. Amiina. Okubeera bakabona eri kitaawe, okuweereza eri Katonda we era kitaawe. Amiina. Eri oyo ekitiibwa kibeere gy'ali n'amaanyi emirembe n'emirembe. Yesu Kristo bwe yatulokola yatufuula okubeera bakabaka oba okubeera abalangira mu bwakabaka bwa kitaawe, era n'atufuula bakabona okuweereza mu maaso ga Katonda we era kitaawe. Mukama yeebazibwe. Kati kino ky'oli olwaleero, oli muweereza maaso ga Katonda omuyinza w'ebintu byonna, gwe wekka eyakkiriza Yesu Kristo. Era naawe ayinza okuba ng'ondaba nga naye tonaba kukkiriza Yesu Kristo, kino osobola okkifuuka bw'oggulawo omutima gwo n'okkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi ow'obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Amiina. Amen. Nkutwala mpola mpola kubanga ekitabo kino eky'okubikkulirwa si kye kitabo kye bapapira. Aleluya. Kitabo kya kugenda mpola mpola, era nzikiriza Katonda nti wiiki eno yonna ngenda kuba nsomesa chapter by chapter, verse by verse. Wonna wondabirako nga wendi teekako olabe, ne bw'obeera nga tewalabye naye nga osanzeeko positi eyo, girabe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, egenda kukuyamba nnyo nga nange bwe nnyamba. Haleluya. Tugenda mu maaso. Amen. Olunyiriri olw'omusanvu tuli mu kitabo eky'okubikkulirwa essuula esooka olunyiriri lwa 7. Nagambye Bayibuli gye nnina yange ya lulimi Luzungu naye ngivuunula mu lulimi Oluganda. Haleluya. Wuliriza olw'omusanvu. Agamba nti, Look, he is coming with the clouds, and every eye will see him, even those who pierced him. And all the peoples of the earth will mourn because of him. So shall it be. Amen. Ntiraba. Agamba bati nti tunula kubanga nzijira ku bire. Amen. Era buli liiso ligenda kundaba. Amen. Buli liiso ligenda kumulaba. Aleluya. Agamba nti n'abo abaamukomera n'abo abaamufumita nabo bajja kumulaba. Aleluya. N'abantu bonna ab'oku nsi balikaaba kubanga ye. N'agamba nti bwe kityo bwe kiribeera. Amiina. Kankunnyonnyola awo bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tugenda verse by verse. Amen. Chapter by chapter. Agambye bw'ati nti Yesu Kristo agenda kukomawo era agenda kudda na buli liiso ligenda kumulaba ku bire. Jjukira nti luli bwe yamala okuzuukira n'agenda, era yagenda buli liiso limulaba, kubanga ekire kyajja ne kimutoolawo ne kimwambusa paka ne babeera nga tebakyamulaba. Naye ne ku mulundi guno bw'agenda okukomawo agenda kudda nga buli liiso lyonna limulaba. Amiina. Olwo nno agambye nti n'abaamukomerera n'abaamufumita bagenda kumulaba, nti na buli liiso ku nsi lijja kumulaba, nti abantu ne bakaaba. Amiina. Bangi bagenda kukaaba nga bamulabye ng'azze, kubanga tubuulira enjiri ne balowooza bya kusaaga, ne balowooza talidda. Amen. Naawe oyinza okuba okyali mulokole nga walokoka naye ng'enjiri ng'eno toyagala giwuliriza, oyagala kuwuliriza njiri eyogera ku bizibu byo ne ku mitawaana gyo. Mukama yeebazibwe. Naye si gye ngenda okwogerako lwaleero, ngenda kwogera ku oyo eyafa n'azuukira mu bafu era n'atulokola okuva mu maanyi ag'ekibi, n'atufuula abaweereza mu maaso ga Katonda waffe. Mukama yeebazibwe. N'agamba nti buli liiso lijja kumulaba. Amen. Lwaki balikaaba? Anti bagenda kukaaba kubanga tebaamukkiriza. Amen. N'abo abaalokoka ne batatambula bulungi ng'ebiragiro bye n'amateeka ge wegoogera nabo bajja kukaaba. Amiina. Naye saagala okaabe kubanga Bayibuli egamba bw'eti. Aleluya. Haleluya. Olunyiriri luli olwokusatu lwesaakusomedde agamba bw'ati nti blessed is the one who reads the words of this prophet, and blessed are those who hear it and take it to heart what is written in it, because the time is near. Nti balina omukisa abo abasoma ebigambo bino n'ababiwulira
ne babitwala mu mitima gyabwe kubanga ekiseera kituuse. Amiina. Ekiseera kikoze kitya? Kituuse. Yesu akomawo, muganda wange, mwannyinaze, akomawo. Naye bw'aba akomawo ajjirira abo bokka be yalokola era abagenda okubeera nga basaanidde. Agamba nti akomawo kutwala ekkanisa nga teriiko wadde ebbala newankubadde olufunyiro. Mukama yeebazibwe. Ekyo nno ka nkikunnyonnyole. Naawe ng'olina engoye zo nga nnungi, olugoye lwo nga lweru, bwe lutonnyako ebbala oba ebbala lya muti oba amasanda ne galutonnyamu, oba tokyalwagala lwambala. Ate era ne bw'obeera nga olugoye olwo si lugolole, amiina, oba toyagala kwambala lugoye lutali lugolole kubanga luba lujjudde enfunyiro. Kati bw'etyo ekkanisa ya Mukama waffe Yesu Kristo agyagala nga teriiko bbala, nga teriiko lufunyiro. Kugamba muganda wange, mwannyinaze, bw'obeera ng'otambula mu bulamu buno bw'obulokozi, aleluya, ng'okoze ebitasanyusa Katonda, weenenye, naaza ebyambalo byo mu musaayi, kubanga omusaayi ogwo mwe tunaaba ne tutukula era ne tulongooka. Abantu bokka abalina access ku musaayi, abaguyinako obuyinza okunaazibwa batukule, be babakkiriza Yesu Kristo okubeera Mukama w'obulamu bwabwe, so teri balala. Amiina. Atweyongereyo tusome mu linnya lya Yesu. Haleluya. Amiina. Agamba bw'ati, olunnyo olw'omunaana, agamba nti I am the Alpha and the Omega. Nze Alpha ne Omega, says the Lord God. Bw'ayogera Mukama Katonda. Who is, oyo ali, who was, oyo eyali, who is to come, oyo alijja, omuyinza w'ebintu byonna. Haleluya. Mukama waffe Yesu ayogera nti Katonda nga bw'ali olwaleero, bwe yali ne luli, ate era bw'aliba ng'ajja, takyukangako. Amiina. Ffe tukyukakyuka naye takyuka. N'olwekyo nkugamba ky'olunaku olwaleero oteekwa okwetegeka, tuteekwa okwetegeka. Amiina. Ne tutambula nga twetegekedde ddala okumusisinkana bw'alijja kubire okututwala, olwo nno tubeere nga tusaanidde okugenda mu nnyumba eyo ey'emirembe n'emirembe. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Yokaana ono njagala okutegeeza bino ebigambo by'awandiika mu kitabo kino eky'okubikkulirwa. Agamba nti yali ku kizinga, ekizinga ekyo kye bayita Patmos. Bw'onoosoma essuula eno esooka, gye yali bamusudde eyo ku lw'enjiri gye yali ng'abuulira, naye n'alyoka alaba. Haleluya. Olwo n'alyoka akola ki? N'alyoka alaba bino bye yawandiika. Nkusaba ofeeyo nnyo, oteekeyo nnyo omwoyo ate ongoberere. Amiina. Kubanga gye tugenda mu maaso eyo bigenda tukola bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Saagala kusubwako wadde vaasi wadde chapter. Mukama akumpere nnyo omukisa ng'owuliriza. Mukama yeebazibwe nnyo. Haleluya. Agamba bw'ati mu lunyiriri olw'omwenda. Nzikiriza oyinza okuba olina Bayibuli awo. Naye ne bw'oba togiyina, buwuliriza, ojja kuddamu obisome kubanga ekirungi kya Facebook nti enjiri oddamu n'ogiwuliriza ne weekenneenya bulungi ebigambo bino mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Agamba bw'ati nti I John, tuli ku lwamwenda, nti nze Yokaana, your brother and companion in the suffering. Nti nze muganda wammwe Yokaana, omu ku mmwe mu kubonaabona, and the kingdom, era n'obwakabaka. Amiina. And the patient endurance. Haleluya. Nti nze Yokaana muganda wammwe, omu ku mmwe mu kubonaabona okw'obwakabaka n'okugumiikiriza. That I was in Jesus. Kanziremu ndusome bulungi nnumaleyo. Amiina. Agamba nti I John, your brother and companion in suffering and the kingdom and the patient endurance that is ours, was on the island of Patmos because of the word of God and the testimony of Jesus. Wuliriza Yokaana bw'agambye nti nze ndi muganda wammwe era omu ku mmwe, n'ayogera ebigambo bino nti ayina okugumiikiriza, okwokugamba patient endurance, okugumiikiriza mu kubonyaabonyezebwa ku bwa Katonda. Ku bulokole buno tubugumiikiririzaamu.
tugumiikiririzaamu mu kubonyaabonyezebwa ebintu bingi ebijja nga byagala tubonya ne tugumiikiririzaamu. Haleluya, haleluya. Lwaki? Kubanga nti olw'ekigambo kya Katonda n'okujulira Yesu. Olw'okuba tulina ekigambo kya Katonda mu ffe n'okujulira Mukama waffe Yesu Kristo nti yekka ye mulokozi, amiina, ebyo nno bitunyigirizigisa, bitubonyaabonyezesa, kubanga tulina amaanyi amabi agagezaako okutulwanyisa okubeera nga tetweyongera mu maaso, naye tujja kubuulira enjiri oba kiki, kubanga ekyo kye kyatuyitibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Aleluya. Agamba bw'ati nti olw'ekkumi nti on the Lord's day I was in the spirit, ku lunaku lwa Mukama nali mu mwoyo. Amiina. And I heard behind me a loud voice like a trumpet. Ne mpulira emabega wange eddoboozi nga akagombe, oba ekkondeere. Mukama yeebazibwe. Nali mu mwoyo. Mulokole muganda wange, mwannyinaze, tuteekwa okutambulira mu mwoyo olwo nno tuleme okutuukiriza okwegomba kw'omubiri. Anti omubiri tugubeeramu mwe tutudde, naye ate tuteekwa okutambulira mu mwoyo, kubanga tutambulira mu mwoyo olwo tetusobola kutuukiriza kwegomba kwa mubiri. Amen. Okwegomba kwa mubiri kwe kutambuliramu obwenzi, olugambo, obubbi, obuyaaye, byonna ebyo kwegomba kwa mubiri. Naye bw'oba otambulira mu mwoyo tosobola bituukiriza. Lwaki? Anti omwoyo akuyamba n'akuwanguza ekibi ekyo ekitudde mu mubiri gwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. N'olwekyo ayogera bw'ati Yokaana, amiina, nti ne mpulira eddoboozi emabega wange nga liringa ery'ekkondeere. Amiina. Amen. Ng'eddoboozi ligamba ki? Twagala tuliwulire mu linnya lya Yesu. Amiina. Agamba bw'ati nga lyogera, which said, write on a scroll what you see and send it to the 7 churches. Nti wandiika ku muzingo by'olaba era obisindike eri ekkanisa omusanvu. Amiina. Ekkanisa zino omusanvu mu biseera ebyo ze zaaliwo, naye emmesegi yonna eyaweerezebwa mu kkanisa zino omusanvu etuukiririra ddala era ejjiira ddala mu kkanisa ya lwaleero. Amiina. Ogenda kwenoonya, ogenda kwezuula mu linnya lya Mukama waffe Yesu, ojja kwetegeera nti naawe ogwa mu kkanisa zino Mukama akumpeera omukisa nga bw'okyawuliriza. Amiina. Agamba bw'ati. Amen. Agamba bw'ati. Haleluya. Nti ekkanisa zino omusanvu ze ziriwa? Azimenya amannya. Ziriwesi nti to Efeso, nti eri eya Efeso, Simna, eya Simuna, Paganam, Siyatira, Sardis, Philadelphia and Laodicea. Ezo ze kkanisa omusanvu. N'agamba bw'ati, I turned around to see the voice that was speaking to me. Olwo ne nkyuka ndaba eddoboozi lyali lyogera nange. And when I turned, I saw 7 golden lampstands. Nti ate bwe nakyuka okulaba eddoboozi lyali lyogera nange, ate kino kye nalaba. Nalaba ettabaaza eza zaabu 7. Amen. Ebikondo by'ettabaaza eza zaabu 7, ze lampstands. Mukama yeebazibwe. Amiina. Kyekirala kirala olw'ekumi agamba bw'ati, and among the lampstands, nti wakati w'ebikondo eby'ettabaaza ezaako 7, amiina, was someone like a son of man, nga muyimiriddemu yali afaanana ng'omwana w'omuntu. Amen. Dressed in a robe reaching down to his feet, ng'ayambadde olugoye olwali lutuuka wansi ku bigere bye, with a golden sash around his chest. N'ekisipi ekiyita mu kifuba nga kya zaabu, nga kiyita wano bwe kiti. Mukama yeebazibwe. Nga kya zaabu. Haleluya. His head and hair were white as wool. Nti omutwe gwe n'enviiri ze byali byeru nnyo. Amiina. Nga wuulu. Wuulu kye kibi, ebyoya by'endiga ebyeru. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Byali byeru. Amen. As white as snow, ng'era byeru ng'omuzira omutwe gwe n'enviiri ze. Njagala katutandika okukuba ekifaananyi ky'omusajja ono gwe yali alaba mu linnya lya Mukama.
His eyes were like a blazing fire. Ng'amaaso ge galinga ennimi ez'omuliro. Amen. Galinga ennimi ez'omuliro no gwe yali alaba. Amina. His feet were like a bronze glowing in the furnace. Nga ebigere bye biringa ekikomo ekizigule. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Nga biringa ekikomo ekizigule. Ono gwalaba, Yokaana gwalaba. Amina. Ndaba abakatwegattako tuli mu kitabo kya Revelation essula esooka, tuli ku lunyiriri olw'15. Haleluya. Amen. Agamba bw'ati. And his voice was like the sound of rushing water. Ng'eddoboozi lye liringa okuyirira okw'amazzi amangi. Nga bw'ayogera owulira ng'amazzi amangi abaali bagenzeeko ejjinja ku kiyira osobola okitegeera ne bujjagaali engeri amazzi sawundi eyo gye gakola ng'eddoboozi lye bwe lityo bwe lifaanana. Amiina. In his right hand he held 7 stars. Nti mu mukono gwe ng'akutte emmunyeenye 7. Ani ono gwe twagala okutegeera kubanga agambye ng'alabika ng'omwana w'omuntu. Amiina. Naye ate eri mu njiri zonna ze tusoma Matayo, Marko, Luka ne Yokaana tulaba ng'omwana w'omuntu ye Yesu Kristo. Mukama yeebazibwe. And out of his mouth came a sharp double-edged sword. Nti mu kamwa ke ne muvaamu ekitala eky'obwogi obubiri nga kisala. Amen. Ekigambo ekyava mu kamwa ke nga kiringa ekitala eky'obwogi obubiri nga kisala. Mukama waffe yeebazibwe. His face, obwenyi bwe, was like the sun shining in all its brilliance. Nga feesi ye obwenyi bwe nga bwakanga enjuba eyaka n'okwaka kwayo kwonna. Abange ani ayinza okutunula mu bwenyi bw'omusajja ono bw'aba nga tanaazizza ngoye ze kubeera ng'atukula? Ani ayinza okumutunuulira? Ani ayinza okumira mu maaso ge bw'aba teyeewaddeeyo kukyusibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu? Haleluya. Mukama yeebazibwe. Amen. Agamba bw'ati nti when I saw him, nti bwe namulaba, I fell at his feet as though dead. Nengwa ku bigere bye ng'afudde. Yali atiisa. Amiina. Njagala okutegeeza Yesu bw'oli mulaba mu kitiibwa kye. Amiina. Tagenda kubanga ggwe bw'omulowooza. Ayina sayidi etiisa. Mukama yeebazibwe. Era ono Yokaana bwe yamulaba n'alyoka agwa ku bigere bye. Haleluya. Then he placed his right hand on me and said, mbu n'alyoka amuteekako omukono gwe ogwa ddyo n'amugamba bw'ati, don't be afraid, totya. Amiina. Totya. Nenjagala ojjukire eddoboozi lye bw'aba ayogera liringa ery'amazzi amangi. Haleluya. Totya. N'agamba nti I am the first and the last. Nze nsooka ate nze nsembayo. Amiina. Mukama yeebazibwe. I am the living one. Olw'ekumi nti ndi mulamu. I was dead and behold I am alive forever and ever. Nti nali nafa, ojjukira lwe baamukomerera n'afa ne bamuziika kumala ennaku 3. Nti nali nafa naye kati ndi mulamu emirembe n'emirembe. Yesu tagenda kuddamu kufa mulundi gwakubiri. Yafa gumu ate bwe yafa yayingira mu ntaana naye yamala n'azuukira n'avaayo. Kati mulamu emirembe n'emirembe. And I hold the keys of death and the heads. Namugamba nti laba nze nkutte ebisumuluzo by'okufa n'ebyamagombe, heads. Amen. Amagombe kyekifo omuntu yenna atalokose atakkiriza Yesu Kristo n'oyo yalokoka nga tatambula nga Mukama waffe Yesu bw'amulagira okutambula, bw'afa gy'agenda wayokya, nkulabula wayokya, omuliro gye guli. Mukama yeebazibwe. Era bw'oba walokoka munnaye tambula bulungi, ate era bw'oba walokoka kkiriza Omwoyo Mutukuvu akuyamba okukyukira ddala. Entambula yo bw'eba ebadde si nnungi gikoleko owooluganda weenenye. Ate naawe atannaba kulokoka naawe nkulabula. Amiina. Nkulabula kubanga bw'ofiira wano ogenda eno mu heads wano. Amiina. Eyo wayokya naye ani alina ebisumuluzo byayo? Ye Mukama waffe Yesu. Amiina. Tusoma olw'19 agamba bw'ati, write therefore what you have seen. Nti wandiika buli ky'olaba. Agamba Yokaana, wandiika buli ky'okola otya? Buli ky'olaba. Amen.
what is now nti ebiriwo kaakati, what will take place later n'ebinajja oluvannyuma byonna ogenda kuwandiika. Then the mystery of the 7 stars you saw in my right hand, nti olwo ekyama kino eky'emmunyeenye omusanvu bye walabye mu mukono gwange, owuliriza, amunnyonnyola. And of the 7 gold lampstands is this, n'ebikondo by'ettabaaza omusanvu bye bino, kino kye bitegeeza. Amiina. N'amugamba nti the 7 stars are the 7 angels, nti emmunyeenye omusanvu z'olabye nga nkutte mu mukono gwange be bamalayika omusanvu. Amiina. Ab'ekkanisa omusanvu, buli kkanisa ng'eyina malayika waayo. Kanisa ki gy'okuŋŋaaniramu? Kanisa ki gy'oweererezaamu? Kutegeeza buli kanisa erina malayika waayo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Aleluya. Era malayika oyo ali mu mukono gwa Mukama waffe Yesu. Amen. Era yamuwa obubaka bw'aleeta mu kanisa n'obulaba nga buyise mu muweereza yenna aweereza gy'oli. Olwaleero nandibanga nze mpeereza gy'oli mu linnya lya Mukama. Haleluya. And the 7 lampstands are the 7 churches, nti n'ebikondo by'olabye eby'ettabaaza omusanvu ze kanisa omusanvu. Amiina. Njagala okutegeeza nti ekitabo kino ekya Bayibuli kyonna Mukama Katonda bwe yalinga ayogera, ne Yesu ebiseera ebisinga bwe yalinga ayigiriza, yakozesanga ngero abatamukkiriza baleme okubitegeera, naye abamukkiriza bo nga bibannyonnyola. Kyova olaba kaakana ntumye olwaleero mbikunnyonnyole obitegeere mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Haleluya. Tugenze ku ssuula ey'okubiri. Amen. Gye tutagenda kusoma yonna olw'obudde, naye nkutegeeza n'olunaku lw'enkya nja kubeera nga nsomesa. Amiina. Ngenda kusomesa ekitabo kino eky'okubikkulirwa okitegeere bulungi, olwo nno Mukama waffe Yesu Kristo bw'aba ng'akomawo akutwale nga toliko kyakunenyezebwa mu linnya lya Mukama. Amiina. Naawe atannalokoka wuliriza oweeyo obulamu eri Yesu, kubanga ebijja tojja bisobola, bizibu. Mukama yeebazibwe. Aleluya. Agamba wati essuula ey'okubiri agamba nti eri ekkanisa, to the angel, nti eri malayika of the church in Ephesus, ow'ekkanisa eya mu Ephesus, write, wandiika. Bino bigenda mu kkanisa eyo, kati naawe ogenda kwezula mu kkanisa eyo mwogwa oba si mwogwa. Amiina. Agamba bw'ati, these are the words of him who holds the 7 stars, nti bino bye bigambo by'oyo akutte emmunyeenye omusanvu mu mukono gwe ogwa ddyo, and walks among even the 7 golden lampstands, era atambula ng'ayita mu bikondo omusanvu eby'ettabaaza. Mukama yeebazibwe. Bw'aba yagambye nti ebikondo by'ettabaaza ze kkanisa, kati agamba nti atambula ng'ayita mu bikondo ebyo ekkanisa aziyitamu, n'alaba ekkanisa etambula etya. Mukama yeebazibwe. Alabira ddala. Haleluya. Kati wuliza agamba olwokubiri nti I know your deeds, nti mmanyi ebikolwa byo. Amiina. Yesu amanyi ebikolwa byaffe. Haleluya. Amanyi ebikolwa byaffe. Amanyi ebibyo, amanyi ebyange. Amiina. Manyi waliwo abagamba omanyi Yesu akebera mutima, nedda kati nkugamba olwaleero amanyi ebikolwa byaffe. Haleluya. Agamba bw'ati, your hard work, okukolako ennyo, akumanyi. Amanyi bw'okola ennyo. Haleluya. Amanyi bw'okera ku makya, amanyi bw'oweebaka ekiro mu ttumbi ng'okola, ekyo akimanyi. Amiina. Akimanyi. Agambye n'ekkanisa manyi okola nnyo. Haleluya. Amen. Ng'alugeza nti nze naawe gwe ffe ekkanisa nakyo kitegeere. Ekkanisa si bizimbe, naye ffe ki? Ffe ekkanisa. Kati bonnaawe tukuŋŋaanira tulina malayika oyo atuleetera obubaka mu linnya lya Yesu. Agamba nti your perseverance, manyi okugumiikiriza kwo. Perseverance. Perseverance. Okulemerako. Manyi bw'olemerako mulokole. Manyi olemerako ku bintu paka lw'obiggusa, nti manyi. I know that you cannot tolerate wicked men. Agamba nti manyi tosobola kugumiikiriza basajja babi. You can't. Tosobola, ekyakimanyi. Amiina. Amiina. That you have tested those who claim to be apostles but are not. Nti ogezesa n'okukema abo abeeyita abatume nga tebali. Amiina. Tyoli bw'ajja n'akubuulira enjiri n'agamba ndi mutume,
omanye okumukema n'otegeera ono si mutume, ono akyeyita bwezi naye si mutume. Omanye abeeyita abasajja ba Katonda n'obamanya nti abo si basajja ba Katonda. Ekyo akimanyi nti okimanyi. Mukama yeebazibwe. Weewaawo ate eriyo n'abatabasobola kukema. Amiina. Nga buli musajja ajja n'abuulira agamba Mukama ayogedde, ng'ate olumu si Mukama y'aba ayogedde. Mukama yeebazibwe. Naye n'ekkanisa yali emanyi ng'era esobola okutegeera ti ono yeeyita bweyisi kino naye kye yeeyita takiri. Haleluya, takiri. Mukama yeebazibwe. N'agamba bw'ati, wuliriza bulungi nnyo. Mukama yeebazibwe. That you have tested those who claim to be apostles but are not, and have found them false. Nti era obakemye n'obazuula nti ba bulimba. Omanye abalokola abalimba, omanye abasumba abalimba, obakema n'obategeera. Ekyo Mukama waffe Yesu akimanyi nti okikola. Mukama yeebazibwe. You have persevered and have endured hardship for my name. Nti ogumiikiriza, olemeddeko, ogumiikiriza ebizibu olw'erinnya lyange. Amiina. Yesu amanyi bwe bakugoba ng'oli mulokole n'ogamba sijja kuleka bulokole eba mungoba ŋŋenze. Ekyo akimanyi. Amanyi. Haleluya. Akimanyi. Amanyidde ddala bw'oleka ssente ezo nga ziri awo ng'ate wakati eri kintu n'ogamba Mukama waffe Yesu akimanyi. Amanyi bwe bakuddiza ssente nnyingi n'ogamba zino si zange, zino zizo obadde ompadde nnyingi. Akimanyi. Amanyi byonna obikola ku lw'erinnya lye. Akitegeera. Haleluya. Nkuzaamu n'amaanyi gw'abadde mu mbeera eno. Katonda amanyi buli kye tuyitamu. Akimanyi. Akitegeera. Haleluya. Akimanyi era akitegeera. N'olwekyo nkugamba bwe nti toggwamu maanyi. Akimanyi era akitegeera. Haleluya. Tuli mu kubikkulirwa essuula ya 2 kaakano. Nagambye tugenda chapter by chapter. Ngenda kubeera nsomesa buli lunaku okusobola okutegeera ebigambo bino, kubanga Yesu anaatera okukomawo. Era anaakomawo anatusanga atya? Atusange bulungi. Kyova olaba atuzuukusiza nange nsobola okubuulira ebigambo bino. Amannya nkyali John Bosco Kyanzi, ndi musumba w'e Masajja Triumph Center Church. Ekkanisa yaffe ekyali mpya nnyo naye tugenda mu maaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Wuliriza bulungi. Agamba bw'ati. You have persevered and have endured hardships for my name's sake and have not grown weary. Era tokooye. Obigumiikiriza naye era tokoze eki? Tokooye. Amiina. Tokooye. Ogumiikiriza nnyo. Haleluya. Tokoowa nange nkuzaamu amaanyi. Tokoowa gumiikiriza. Njagala okutegeeza omugumiikiriza awangula mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ate oba ne Sitaani agumiikiriza nnyo akugumiikiriza. Amiina. Ku buli ddala ly'otuukako n'akuleetera ebigezeso, n'akuleetera ebikemo, agumiikiriza nga toyina n'ofuna n'akutandikako. Agumiikiriza tonnafumbira n'ofumbira n'akutandikako. Amiina. N'oyagala omusajja oyo n'oyagala omukazi oyo n'akutandikako. Agumiikiriza. Naye Yesu agambye nti amanyi obugumiikiriza bwo. Ekyo akimanyi era akitegeera. Haleluya. Amen. Agamba nti yet I hold this against you. Nti nakyo kino eno y'ensonga gye nkuyinako. Biri byonna obiyitamu naye gino ensonga yo ngikuyinako. You have forsaken your first love. Tiwaleka nno okwagala kwo okwagala okwasooka. Remember the height from which you have fallen. Tijjukira okuva wali we wagwa. Repent and do the things you did first. Nchoddemu okole ebikolwa bye wakolanga eby'olubereberye. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from its place. Nti bw'otaabikole, bw'otaddeyo wali nga wakaloka, bw'otaddeyo wali, amiina, tinja kujja nzijewo ekikondo ky'ettabaaza mu kifo kyakyo. Haleluya. Agamba bati, but you have this in your favor. Nti naye olina kino mu kuganja kwange. You have hated the practices of the Nicolaitans, whom I also hate. Nti naawe wennyini okyawa ebikolwa eby'Abanikolayiti. Amiina. Amen. Nange byenkyawa. Haleluya.
n'agamba olw'omusanvu nti he who has an ear let him hear what the Spirit says to the churches. Tyoyo alina okutwawulira omwoyo kyagamba amakanisa. Amiina. Wano agamba churches, not church, the churches, amakanisa. Amiina. Awulire omwoyo kyayogera gye tuli. Alina okutu si kuno kulya okw'omunda. Bw'oba olina okutu okw'omunda owulire, okutu okw'omutima owulire omwoyo kyayogera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Hallelujah. Amina. N'agamba nti to him who overcomes I'll give the right to eat from the tree of life which is in the paradise of God. Mukama waffe yeebazibwe. Nti eri awangula ngenda muwa okulya ku muti ogw'obulamu oguli mu lusuku lwa Katonda. Teebereza olusuku olwo eri Adamu gye yali gye baamuteeka ng'alina okulya ku muti ogw'obulamu n'atagulya ate n'alya omuti gwe bataamugamba. Kati nno Yesu bwe yajja n'atulokola atuwadde amaanyi okuwangula tuwangule ensi eno. Bwe tunaava mu mubiri guno ne tuguvaamu. Amiina. Olwo tugenda kulya ku muti guno ogw'obulamu. Aleluya. Naye mmaliriza bwe nti wano wagambye nti ensonga Yesu gy'alina ku kkanisa eno omulokola abadde atambula bw'ati. Ompulira Katonda kino ky'alina eri ggwe. Agambye atya nti okola nnyo emisana n'ekiro ogumiikiriza. Mukama yeebazibwe. Okema abeeyita abaweereza nga tebali abatume, abeeyita abatume nti Katonda abatumye nga tabatumye obategeera. Amiina. Okyawa tosobola kugumiikiriza abantu bano abakola obubi, okyawa ebikolwa byabwe, ekyo kirungi. Naye agambye bati nti nnina ensonga ku ggwe nti waleka okwagala okwasooka. Amiina. Tijjukira we wagwa weenenye. Okwenenya kitegeeza ki? Okukyusa endowooza. Amiina. Noddamu n'okyusa endowooza yo, noddamu n'olowooza bulungi. Lowooza ebikolwa bye wakolanga mu kusooka. Amiina. Mulokole wali wakalokoka. Mulokole nga wakalokoka nga tosugwa kyaki. Buli lwe bayita olukuŋŋaana obeerayo. Naye kaakati obeera bize. Amanyi okola nnyo oli bize. Amiina. Haleluya. Obeera ku mukutu guno gwa Facebook nga otonoonyaako njiri, onoonyaako biri bisanyusa bisitoola obusanyusa, naye ku mulundi guli nga wakalowa nga buli ewali enjiri otega n'owuliriza. Amiina. Ddayo otambule nga bwe watambulanga edda. Mukama yeebazibwe. Naawe atannaba kulokoka Mukama akuyita vaayo eyo mu kutambula kw'obadde otambuliramu okutali kulungi. Otandike okukkiriza Yesu, omukkiriza akulokole. Otambule bulungi, okwagala okwo okwasooka okuwulire. Mukama yeebazibwe. Wayagalanga abooluganda ng'oyamba buli ayeetaaga okuyambibwa. Naye munnaye wayambayo omu n'akwogerako amafuukuule n'akukola bubi n'ogamba siriddayo kuyamba. Amiina. Akugamba ddayo oyambe. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Wasabanga walambulanga abooluganda enjiri wagibulanga n'ogenda mu malwaliro mu makomera tokyagendayo. Mukama akuyita ddayo okola ebigambo ebyo ebyasooka kubanga byali bimusanyusa. Omanyi okwagala okwasooka. Mukama yeebazibwe. Ngenda kumaliriza bwe nti n'atera okumaliriza ngumiikirizamu eddakiika ntono nnyo zokka. Amiina. Ojjukira okwagala ko wayina gwe omukyala omufumbo ngeri gye wayagalamu bbaawe oyo nga mwakweraba. Buli kimu ng'okikola mu budde. Musajja gwe ojjukira engeri gye wayagalangamu omukyala oyo. Amiina. Nga tonnamuwasa omwogereza ng'omwagala nnyo tomala kiseera nga tomukubidde ekkasimu. Wayogeranga essimu neggwako omuliro okutu kweno ne kwokyerera n'okyusa munnaaye n'ozza ku kweno kubanga okwagala kwali kupya nnyo okwagala okusooka okwo. Mukama akubanja. Amiina. Bw'otyo bwe wali nga wakalokoka. Amen. Ng'otya ekibi, ng'otya okukola obubi, nga bw'okola obubi omuntu omwenenyeza mangu, naye kaakati waguma omutima gwakaluba. Mukama yeebazibwe. Oyina kati ebigambo by'oyogera tuli mu kisa. Mukama ajja tuwa ekisa tukyali mu kisa. Haleluya. Nedda ddamu omutima gwo gusaanuuke ku lwa Mukama waffe Yesu Kristo, ku lw'obutukuvu n'obutuukirivu. Njagala okukutegeeza kino, ogenda kulaba Katonda ng'akukola bulungi. Mukama yeebazibwe. Amiina. Jjukira ebikolwa bye wakola mu kusooka. Nakugambye nga ntandika nti Katonda ebikolwa abigoberera era abimanyi. Va mu bino mbu omutima Katonda akebera mutima. Eby'omutima agukebera
naye agamba nti ekijjula omutima akamwa kakyogera, ate akamwa ke kyogedde kyokola. N'olwekyo ebikolwa Katonda abifaako nnyo. Haleluya. Nkwebaza okumpuliriza, weebale kumpuliriza olunaku olwaleero. Nkwagaliza n'olunaku olulungi, gwe abadde tannaba kulokoka nga tonnakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwo. Nkugamba nti lokoka olwaleero. Ddamu ebigambo bino ti ayi Yesu, nkwebaza kubanga ompulidde ekigambo kyo. Nzikiriza okulokoka, nzikiriza omusaayi gwo gunnaaze. Beera Mukama w'obulamu bwange. Amannya gange gawandiike mu kitabo kye eky'obulamu. Sonyiwa ebibi byange byonna eby'emabega bye nzize ntambuliramu. Naaza n'omusaayi gwo ntukuza. Nkwebaza kubanga ondokodde. Njatula n'akamwa kange nti ndokose. Yesu gwe mulokozi wange. Amiina. Nange nnkwaniriza kubanga omaze okulokoka. Haleluya. Kaakati nga bw'omaze okulokoka, tambula bulungi ng'omulokole. Amiina. Noonya ekkanisa w'oli awo. Ekkanisa ennungi ebuulira Bayibuli ey'amazima, olyoke osobole okubeera ng'oli ready, kubanga Yesu agambye nti ajja mangu akusisinkane ng'oli ready mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Weebala okuwuliriza. Aleluya. Ngenda kusigala nga ngenda mu maaso buli lunaku. Amiina. Nga naawe bw'onsabira, nsabira mbeereko, network ebeereko, nsabira data mbeere naye. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Nga bwe weetaaga data nange mwetaaga, era ngenda kusabira obeere ne data asobole okuwookinga alabe. Mukama ekitabo kino bwe tunaakimalirako ogenda kuba okyuse nnyo mu nnya lya Mukama waffe Yesu, kubanga ekijja okubonaabona okugenda okujja Yesu ngaze tojja kusobola kukuyimiriramu. Amiina. Naye omuntu nga tamanya abula. Kati kkiriza omanye. Nkuleetedde ekitabo ky'okubikkulirwa. Ogenda kitegeera, ogenda kukinnyonnyoka mu nnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mukama akumpeere nnyo omukisa. Kankusabire. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, mu linnya lya Yesu Kristo nkwebaza olw'abo bonna ababadde bandaba era abampuliriza, n'abo abagenda okundaba gye bujjako mu maaso awo. Mukama bawe omukisa, balabye obulamu obulungi. Mukama bawe amagezi okumanya n'okutegeera ekitabo kino nga tukiyitamu, nga tukisomesa, tuzze bujja, za bujja buli awuliriza, za bujja buli alaba. Mukama mu linnya lya Yesu Kristo kitange mwensabidde. Amiina. Weebale kumpuliriza, weebale kungoberera. Mukama akumpeere nnyo omukisa. Sigadde amannya John Bosco Kyanzi okuva mu buweereza wa Triumph Center Ministries, Masajja ku luguudo lw'Ebusaabala. Lockdown weeba eweddeko, osobola okujja n'otukeberako mu linnya lya Yesu. Amiina.